I'm smiling. Ladies and gentlemen, this is legit. Bano bonna leero bali mu kutambula abamu kubo. Wano wetuli tuli ku head office emutundwe okulirana Kampala University. Bamadi njagala mbabuuzeeko in a polite way, mbabuuze mwewulira mutya olunaku olwaleero. Tutandikire wano ne omuntu ayonga babiri basatu bana kuba obudde butulidde. Katandikire kuwani kuona amanya kuwani. Legit wagitegeera ddi era wagitegeerera kuwani? Nali ku TikTok. Natuli ku live na mikwano gyange. Na wabeerawo guy ku live. Live na guy na nemubuuza njagala kutambula naye sirina kampani entuufu. Nangamba genda kawete ku legit. Oba genda mukude ku legit. Nenzijja ne banyiririza bulungi bwe bansanyukira. Omaze ebbanga kisofa? Mwezi gumu nawe experience. Oli mu kutambula leero? Gwe kugyeko engalo. Maama amanya gwani? Omaze ebbanga ki legit wagitegeera eddi? Okay, bintu by'okutambula bino bimaze ebbanga ki? Mwezi, wiiki, mmeka? One month. Okay, thank you. Mami, you're most welcome. What is yone oluzungu kanduleke amanya go gwani? Amanya gange kansimenti benda. Kasimoma legit wagitegeerera kwani? Nange nasanga live. Ku TikTok. Omaze ebbanga ki ebintu by'okukugwa? Formal. Leero otambula. Abantu abali eyo bagamba ki? Bayite. Abantu abali eyo mujje legit bano tebalimba. Tebalimba mujje. Baina keya baniza bungi ate tebalimba oyinza okubeera eno ogamba abantu bakoze akarango nedda kamusikanga. Byeddala tugenda. Era tugenda kati. Bagambe legit juu. Legit juu ate tugenda bagoberera paka ku airport. Sawa batutambula nabo kati sawa zino. Kale just tune wandika legit recruitment consultant. Woo!